It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jotu kuwa wrap up yon naku ngabwe bade. Unako lwarelo katutambulire wano. Mojo kila abechi soro. Eba rodi masita. Abavu gira akagali. Ngawai itamu mayembe. Umusaje wechi soro yo. Yareta style zenja ulo. Abamu nebagamba pigi sita ilo. Olina agama na yeyo sidogo sita ilo. Mpozi rabbit sita ilo. E, nine sanyu okutegeza ntino government yafe enunji. Yavayo newa ekibonerezo yavuddeyo si yavayo yavuddeyo nakoradio newa ekibonerezo ekikambwe okulaga mwemwe na abayinza okwerigombera kukubo obo okwegata obo okwe wagambye okwepimpirira ku lugudo ebintu ngebyo nga amaduga basuseko ndi msebo mujja kutukeeka ate munyingire mu kisenge mugalewo olwensonga ebintu byabakulu babikolera mu kisenge nga bagaddewo. Abakulu bano bombi baba sibye emyezi asatu. Matho mwangu je myaka ebiri. Myaka ebiri n'emyezi emirala. Myaka ebiri n'ekigwamu awo. Kuba myaka ebiri yandibadde emyezi abiri mwena. Myaka ebiri n'ekitundu. Lwakandu akatamala na dakiika. Kuba ako kaali ka quick time. Na yali akasoka sebo. Yazijukiza. Yazijukiza kalembe yoga tusoma walinga yobu myu faba soma ku biology edu genda kufamu yobu myobu akamyuka kubane sama omukulu yatukwatira akatambi wera biro tukwatira sama yomukulu ononga avakagali na yesu pidi je yali atwala mu butufu alabika yakubirako ne sama kalinda omulamuzi yagambye mujoga yemugenda kwegatira buli wamu muvene mu bisenge muve mu nsiko mutukede ku lugudo lwa government olwakola nsi nowe unye rwandi badolo ettaka olwakola nsi ne bagamba fenga be kisoro bano tuba weze okubera ebweru wekomero okubera ebweru mbantu kube empisa zaabwe mbi baba sibye emyezi asatu ne banai government olaba akasango akada katamala dakiika kusiba asatu senga bwetyo wesiba n'ababasenti twandibadde twesimi anyway jagala ndowooza yo gwe kikyolowooza mu butuufu abakulu bano ekyandi bakoleddwako kuba twakizuula tyate omuwala alina ekizibu ku bwongo simanyi lwaki government yasoose kutwala muwala ono butabika nakwadde sitole ng'omuwala ono kitegeeza abeera mu kastriti okazungira omu abantu bamumanyi era nga bamugamba olunaku lwajjo kye watukoledde kyabadde kya ttabbu akukubye ziri embi naye omukulu yasanyusaako kimu kutuuka ku poliisi ng'alina road masita ye ng'ekizibiti ekizibiti ekyaliwo kaŋŋambe ebizibiti mubitegeera bakusanze obba ne bakutwala n'ebizibiti twandisuubidde nti omukulu ono wandibututte n'ekizibiti eky'omukazi we naye n'akagaali poliisi yakatwalirako ne bakwata bulungi nnyo naye ne tulaba ng'omuwala gwe batadde naye n'amala n'addamu n'akwatibwa era nga kati myezi asatu egy'emyaka ebiri n'ekitundu nga bali awo lwakantu akataaweza ddakiika ziwera ssatu kuba ku sipiidi kwe yali atwalira yali tasobola kube naye owaayo muzira kubanga sewo okwereega ng'abantu bonna bakulaba n'emmotoka zikuyitako abantu beregalega eyo naye seba abantu babaawo okwereega kwesalamu naye omusajja ono kitegeeza yalya bulungi muwogo n'abeera nga yakolamu anyway katuveeyo eyo Prima Kadashi ono mukimanyi bulungi ye X oba waayo wa Jositede yavaayo n'agamba ajaguza emyaka 28 egy'obukulu Azahara Toto yagambye nze nina emyaka 36 naye Prima Kadashi ansinga obukulu era akafaananyi akatrending essaawa eno ye Prima Kadashi ne Jositede nga bakyali mu bulaaka era ne babeerawo nga bafuuse white kati ebintu birebebere bulaaka and white overtime Prima Kadashi yafuuka omuzungu ne Jositede najja nga sebavaayo eri mu busiwufu mu bubiri bwa Zanero najja eno mu bwa supasita ekifaananyi okiraba naye ye Kadashi yasinga okukyuka naye ng'ate ne mu biseera bino era yali mukulu naye wano ate mu kaladi alinga afuuse omuntu omanya black and white waliwo omuyimbi omu eyaŋŋamba oyo omwana namulya nga akyali wa black ne mulya nga yeerusizza namulya mu black and white omuyimbi oyo oba mubabuulire
Naye kanchireke nnaku zino batutwala ekitali oloko ogera ebigambo nzo okwegananga nakugambirawa n'omuyimbi gwe baalya ebiseera ebyo yali wa bulaaka naye ennaku zino w'omusanga wa wayiti ate mukulu Samu amumanyi yali nga ompromotinga Samu ojjukira omuyimbi gwe wangamba nti oyo nera amumanyi ku satellite omujjukidde wetwali ku satellite omwerabidde bamulya mu bulaaka andi wayiti Anyway, mukwe yongera yera Kenzo sebo ennaku zino bagamba asambya abiri akubisa lefuti nekono abantu abadde banoonya komenti ya Kenzo kukuzaala kwa Rema komenti yabuze wabula aliwo ekifaananyi ekyavuddeyo nga Kenzo alaga mbu ye alina muzungu yako ali mbazungu kati omwana zunga n'abazungu amba Kenzo yataddewo muzungu bwe batyo ne baza n'akafaananyi k'oli omwana omuzanziba agamba what Rema can do I can do better mbu naye ali lubuto ne Kenzo yavaayo n'atugamba bali just bali Masape katusuubira nti ono omuzungu gwe yafunye ye waalaali si wa Masape muzungu nga waalaali si wa Masape andoza naye Kenzo abaleggulire Kenzo abaleggulire Kenzo tasobola kuleka Rema genda naggulire nga talibazi sebo naye yalibaze n'agamba kati baana abannayuganda mbasuulako kyana kizungu wai twakkiriza fe twakkiriza Kenzo misita biiti twakkiriza anyway mukweyongera yera olunaku olwajjo nakugambye ku musango gwa Susan Makula ne Bugingo nti embaga eno eyinza obutabaayo embaga eno Susan Makula ne Bugingo Teddy Bugingo ne Pasta Bugingo era kooti yasazeewo nga ye ssebo Teddy Bugingo agamba ekintu akyakirivu nnyo ye yalayira okubeera n'omwami we mu bulungi ne mubi era n'agamba kati buno bwe bubi bwe balimu naye nga tali weeringe kuteera Susan Makula ate tosobola kuba mbaga naye Bugingo asobola Bugingo ajja kukola yaawe embaga naye ha binakola mu mateeka yagamba bakola ebintu byabwe tasobola kubiwaayo kugenda atyo ng'abaana be we bali obanyi Bugingo yagaana okugenda ne ku graduation y'omwana naye yagamba oyo ye taata wammwe we tuliddawo alina essuubi nti mu bulungi ne mubi alina essuubi nti omuyaga gujja kuggwaawo wadde pasita ye akola nnyo obutambi ng'agamba olina okumanya nti wakyayibwa kirungi nnyo abantu okumanya nti nno bankyawa and you move on naye ye Teddy Bugingo alabika agamba erinnya lya Bugingo limunyumira tayagala nalivaako ente bino bizibu naye era byebyo so Susan Makula ajja kugira atulindako ajja kugira alindako kubanga Teddy Bugingo tannaba kusiima bulungi kukita akyakirimu nnyo mawulire amalala mujjukira nabawa story ng'abaana bano Ezekiel and Esther babanja akasente kaabwe babanja akasente kaabwe aka East Africa's Got Talent. East Africa's Got Talent yavuddeyo negamba akasente yakabawadda yakabawa bakabanje kitaabwe alabika ye yakalya bino n'ebintu bijja kuba bizibu kasente ako kaali kakajja ne tukola embaga wa siwe kyali oba kyali bifo nyinza okwogera ebyensimattu sibirinaako bukakafu byenjogera naye East Africa's Got Talent olunaku nalabye ng'egamba nti akasente mukabanje kitammwe ffe twakamuwa akasente twakamuwa mukabanje kitammwe so awo we tuli abaana bagamba sente tebazifunanga ate bano bagamba sente twazibawo omusango gwani gwe ali ku final channel gw'onoolamula gw'ojja okulamula awo mweyo embeera otubuulire ddala omusango gwani nyongera okujjukiza nti amawe gano gonna gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba Real Estate gwewenna ayagala ettaka mu Kampala Metropolitan kitegeeza okwetooloola ekibuga Kampala enguudo zonna eziyingira oba ezifuluma ekibuga Home Connect Properties balinako ettaka poloti zaabwe 5-10 zijirako ekyapa ate balina n'akakodyo akalala k'oyinza okukozesa gwe ali ebweru w'eggwanga ak'okusasulako mu kibanja mpola obookinga kati polotiyo omuntu n'agenda wali ku head office zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku Mastore Opportunity Bank level 2
kasita asime chifo kangambe poloti josimi ya milioni kumi nganayoli nao tano oba wa etano nibata andiko kubeiranga oba sasula mpulango sasula kampane ye njini simu ndu okugulira wababichi kubanga banji muweleza sente za mwenezirivwa banji muweleo ni mugamba sente bazilide chibangulide siche nasanye bakugulide muntu bazi home connect ye ina etakeli legit jejira kechi hapa ate kampane riyo estate ebera na estate ye ntege kwa bulunji sibia kutekeri mubikere kusula na bikere ngabi kuwa olera ovunde bweru ebikere bide kwa Ebyo gena bugenzi mu omconnect oberenga osobola okufuna etake donji. It is the final channel. Be in the know. I'm out.